Twajja Buganda kulya nyama gali madu agasa emandwa emasajja. Twajja Buganda kulya nyama gali madu agasa abasese enakasero. Basebo ne banyabo omwabutwa alina emmere ye tabula gwata. Omusango nno twagoleza rubaga wamadala ebiwalata ne bijjula entuuyo. Inze Kanoonya Juma omulangira owe Bukerekere. Bannange nesimbye Bulere kubanga ow'engomba akiika. Njagala okusooka okujjukiza kino kitabo kiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda. Gwe wenna ayagala okusoma ku Luganda olw'edda olwayogerebwanga bajjajjaffe, nalukuŋŋaanyiza mu kitabo kino erinnya lyakyo lyeyogerera Entabiro y'Oluganda olw'edda. Ekitabo kino kigula 60,000. Gwe wenna akyetaaga. Anaakifuna oyita Kasalaba 256 551 4799. Oba oyinza okifuna ng'oyita Kasalaba 256 788 4822. Kambayira akanyama akabisi wamaddala muwute ku tuzzi. Ab'Embogo okujja mu Buganda bajja ku mulembe gwa Kabaka Kimera. Wabula wakati mu lugendo lwabwe okujja mu Buganda bajja bakulembeddwamu kitaabwe oba kaakati mmwe muyita jajjammwe gwe baali bayita Makumbi. Makumbi yajja n'abaana be bana. Abaana abo bana be bano. Kwaliko Walakira, kwaliko Kaddu, kwaliko ne Wavuvumira, kwaliko ne Semitego, ko ne mwannyinaabwe gwe baali bayita Namagembe. Wabula wakati mu kkubo baali batambula, kigambibwa nti Namagembe yakoowa. Namagembe mwannyinaabwe yakoowa okutambula mu lugendo. Kaakati kitaabwe Makumbi n'alagira mwannyina Wavuvumira amukongojje. Kinajjukirwa Namagembe yali muka Kabaka Kimera kuba mu lugendo olwo baali batambula ne Kabaka Kimera ng'ava Bunyoro okujja okulya Obuganda. Kaakati Kabaka Kimera naye yalaba ate mukoddomi we akongozze mukyala we Namagembe, naye n'asaba bakoddomi be bamukongojje. Bw'atyo kitaabwe Makumbi n'alagira Kaddu akongojje omulangira Kimera okumuleeta okulya Obuganda. Kaddu naye kye yakola, wabula yali Kaddu oluvannyuma yafuna erinnya erya Ssekayiba, era Kabaka Kimera ebamutuusa e Buganda n'ajja kuba olubiri ku lusozi Masanafu. Era kigambibwa ne Kaddu teyamubeera wala kubanga yalinanga okumukimanga omukongojja ng'aliko waalaga. Bw'atyo Kaddu Kabaka Kimera n'amuwa omutala Ssenge guli awo mu Busiro. Era Kaddu yafuna n'erinnya erya Ssekayiba olw'okukongojja Kabaka Kimera. Ky'ova olaba Kaddu oba Ssekayiba yayatiikirira nnyo mu kika ky'Embogo, era okwatiikirira kwe kwalowoozesa n'abantu nti omubala gwe ogw'essiga gwe gubu n'ekika kyonna eky'Embogo, kubanga omubala gwa Kaddu oba oluvannyuma yafuna erinnya erya Ssekayiba gugamba nti kyana kya Mbogo Ssenge, kyendikwatako Ssenge. Kirowoozebwa nti ab'Embogo bo balowooza nti omubala gwabwe gutye guvuga. So omubala gw'abeddira Embogo gufuga nti Kadagado, Kadagado akannamagembe kagwa, kagwe mugulu singo, wabula wa kalonda tonkwata kongo lidde Embogo, zonna Mbogo, zonna Mbogo. Bassebo ne bannyabo nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere bagamba nti w'owoomerwa ensonzi tosula mu bityanka ng'otoga. Njagala mbakakase anegula ekitabo Entabiro y'Oluganda olw'edda kya 60,000 yita Kasalaba 256 551 4799 oba Kasalaba 256 788 4622.